Amaule genkulete de sima ule malonji kukampu ya NUP, kukampu ya National Unity Platform, kubana Uganda abali mstruggle. Amaule gala ganti Sauda Madada omukuba member bechivina echa NUP, alimu critical condition, alimu Embeera mbidala. Sauda Madada alimu Embeera ambi, yesongalachi ugami ndi sima ule malonji kubana Uganda abali mstruggle. Chiga ambibwa anti Sauda Madada yakubibwa Bobi Wine, wali elimu karuluke kayunga, era emotoka ye yakasukibwa mu akakebe kati ya gas era kanuka mu abyo musuwa eso azinoge maulire agali ku ground era ali admitted wali ali ku doctors hospital eseguku. Sauda Madada ali admitted wali ku doctors hospital eseguku oluvanyuma lokubwa mu karuke kayunga era kigambwa nti abasirikale bamukuba bubinyo era yesonga lwaki esawa zino ali admitted mu dwaliro ali mu critical condition yetaga esala ya mubana Uganda struggle edemu etambule. Sauda Madada awulira obulumi mu kifuba. Kigambibwa nti awulira obulumi mu kifuba era esawa zino ali mu kusesema musayi yesonga lwaki ngugamba nti ali mu critical condition. Sauda Madada y'omu ku bantu ba Bobi Wine aboku lusegere, y'omu ku bantu ba principal aboku lusegere era mu struggle naye ategeza kinene nnyo era yesonga lwaki ngugamba nti bana Uganda mwina kumanya nti musabira Sauda Madada asuke bulungi Embeera edemu etambule. Akaluke kayunga abechivina echa NUP tikabalese chechimu era esawa zino wenjogerera banji bali mu makomera abamu kuba MP abamu kuba supporters bechivina echa NUP bali mu makomera ngaba mchimanyi nti emivyo jibade jamanyi mukaluke kayunga era bavaine bagamba nti baba bana kalulu oluvanyuma lw'okulangirira Andrew Muonge wa NRM bavaine bagamba nti NRM akalulu ekabye misana tuku ngesiyo na eraba era esawa zino njogerera abamu kuba memba b'ekibiina bali mu makomera era emabega kwao Fred Enanga yavudde nayo garanti esawa zino abantu bali mu makomera bayinza obutavaayo kati olwesonga nti koti esawa zino ziri mu break olwesonga nti tuli mu Christmas season era koti zigenda kuddamu zikole next year era isonga lwaki ngugamba nti bamemba b'ekibiina ekya NUP abakwatibwa wali eri mu kaluke kayunga bayinza obutavaayo mu makomera kati era nawe esawa zino olina okumanya nti weegendereza okwatibwa abasajja olwensonga nti webakwata kati oyinza obutavaayo kati oba ovaayo next year. Tulina okumanya nti twegendereza tusobole okuyita mu Christmas season nga tuli safe nga tweyagala naye Embeera sofa eriwo yeeyo. Sauda Madada ow'ekibiina ekya NUP ali mu critical condition yetaga esala ya mwe bana Uganda struggle edemu etambule naye principal agamba nti tetugenda kupowa. Principal agamba nti kuzikiza struggle egenda kugenda mu maaso. Tulina okumanya nti mission yaffe eya 2026 etuukirira oba ebeera successful eyokulaba nti omusajja tumuje mu ntebe oye Bobi Wine mwena abamaze okusubscribinga big up okubanga mu kyekumide ku the Buzz UG with the number one edutainment channel tovako.